Akatambi kano kalaga abasirikale ba poliisi ebidduka nga baliko omusajja gwe batuuka naye okumukaliga nga bwe bamubuuza lwaki ayagala okubakuba amasasi. Kitegeerekese nti omusajja ne Habat Kakama ng'akola ku balakisi y'embuya ku ky'okutendeka n'okuwandiisa abasirikale b'amagye. Ono agambibwa okuba nga yasimbye emmotoka ye y'ekika kya Harrier ku nkulungo y'Ekibuye mu luguudo wakati, ekintu ekyataataaganyizza entambula y'ebidduka. Kyokka ono abasirikale b'ebidduka olwamugambyeko yabagiddeyo mugemera wala n'abasuubiza n'okubakuba amasasi. Omusirikale waffe ajjajja Jalon alumiriza munne okuva mu UPDF gwe bayita Kakama Habat okuba nti nno yagezezzaako omuggira y'emmundu nga mutegeeza okuba nti nno ava mu kkubo emmotoka endala we zaabadde zirina okuyita. So waabaddewo akavuvuggano oluvannyuma lw'okuwanyisiganyako ebigambo era ekyawaliriza abasirikale bano ababiri aba traffic okwegatta ne bamuggyako emmundu n'okumukwata ne bamutwala ku poliisi y'e Katwe. Ebitongole ebikuumaddembe era mubeeramu abasirikale kinnoomu ababeera n'agayisayisa, naye kino tekijjaawo bulungi olw'abasirikale abangi abatambuza emirimu gyabwe mu ngeri ey'ekikugu. So kino omusirikale oyo yakwatiddwa era ali mu kkomera. Kitongole kya Crime Intelligence, Traffic ne CID wamu ne CMI bagenda kulaba nti akangavulwa. Kinajjukirwa nti mu Mei w'omwaka guno ewakiseka wano mu Kampala, abamilitale baakwatibwa ku katambi nga bagezaako okuwala awala owa poliisi y'ebidduka nga bamukutte n'amatayo olw'okugambwako. N'omwaka guno nga gutandika mu Januari, Robert Mukebezi yali owa poliisi y'ebidduka mu bitundu by'Ekiwatule ow'amagye yamukuba essasi n'atuuka n'okusalwako okugula okumo bwe yali akola ogugwe. Ne gye buli eno munnamagye agambibwa okukuba Mukebezi yategeerekeka nga ye Koppol Bashir Mango Babangida takwatibwanga ng'amagye gaategeezanga bwe yamalamu omusubi. Kizibu okwerabira n'amagye g'omubaka wa Uganda e Burundi Matayo Kyaligonza era abawalabula omusirikale wa poliisi Esther Namaganda ng'abiri mu nnyaffe bwali mu mwaka gwa 2019. Eky'omukisa omulungi mu bino ebizze bikolebwawo, Deputy CDF jukira bulungi yavaayo era abasirikale bwe bakwata owa traffic amalaka wali ekireka baavumirirwa ekikolo ekyo ng'abakulembeze ba UPDF era abasirikale abo nabo ne bakangavulwa. Amateeka bwe gali gakola naye nga tewali muntu ali waggulu w'amateeka. Kino kyadde kintu kitono nnyo okulaga nti opaakinze bubi emmotoka sembera yeeri oli kwe kusowolayo emmundu. Ekitongole kipoliisi kyasobodde okukwatagana obulungi n'ekitongole ekyo CMI okuva mu magye okulaba nti omusirikale ono akangavulwa. Amagye gazze gavumirira ebikolwa ekikula kino ne gasuubiza n'okukangavula basajja baaga abasiiwuusa empisa, wabula bino obaolyawo bikolebwa mabega wa ntimbe kubanga teri yali alabiddwako mu lujjudde ng'akangavula ng'amateeka bwe galagira. John Cliff Wamala, NTV Akawungeezi.